Omuliro guno gutankaniwako guvudde gwokeze mali y'omusuubuzi Vincent Kalembo omukabuka k'erukaya Kalungu matumbi tetabako kyatasawo. Abaddukizi bakizizza okukuzikiza kyokka amaze ne gabagwawo kwe kukulwanyisa obutakwata buyimba bulala n'amaduuka agalinanyeewo. Bano bakira batasobola kukulumira poliisi abazimya moto obutalasisanga mu budde ne batuuka ng'ekikeerezi ng'emmali yaabo temaze okugwawo. Ovalo isawa namba ni chitu nomoto kawazime moto tu sinazikizi zomni okubali kuchanyoka nienge mali yona ya fuse damu yonga. Babali disabali nye mutukaya wene badde Masaka ngobudde busasanye nga abantu basikade mu chiyungu namba tekezeza nga we batategedde muliro guno guno kubadde mwengo wano ko namwe kubadde wano nenga kutandikide wano masigiri gamwe ne bakajjayo wansi ne batubuliriza naye abennyama bampaka abennyama babo. Walo msajja kisizaako ku bebe bati ebyovira wala ikyo kabatoze ne bamulabukirira ngole bamukakanye ku bamba na tasibwa polisi nga tonya musaye. Sena uli abagala ina ya kusakide gule no kulabukede TV.